Naye bambi koolo kiro naali sifunye kya koolo wena ekiro. Kati nga saawa zino nagenda nempenja, naye nafuna sente ntono nnyo, zaali 2500, naye nga enjala ennuma. Genda nentuukawo oyo mukyala, nemubuuza bulungi. Mu kumubuuza yanziramu bulungi, naye kye naddamu omugamba ekyo, mukazi yataabuka butabusi, yanvuma, naŋŋamba, "Nze nkuzaala? Nze nnyoko? Tomanyi nnyoko? Biki biki?" Olwomugambye eki? "Mpampa ku mmere, nnyabo." Bambi namutuukako, nemubuuza, nemugamba, "Nyabo, gyebaleko." Naŋŋamba, "Kale." Nemugamba, "Munaye nyabo, nasuze enjala era budde bukedde, sina kye naalidde, naye ate enjala ennuma nnyo, mpulira ne ulcers oba, naye njaga okufuna ekyokulya nga wondaba ne kutya yange, sinafuna ssente, sinafuna kyakulya, naye mbadde nsaba ako akamere koyiye mu kasasiro." Naye yali tanaba biyiwamu mazzi, naye byali mu kasasiro awo. Nemugamba, "Nyabo, badde nkusaba oba bumere bwoba ompa ndye." Mukazi yanvuma, naŋŋamba, "Eyo emmere ngitwalira mbwa yange." Kale Cruise Exclusive gwe mukutu kw'osinzidde okuba nga ate otulabira. Allen Cruise gemanya mwebale nnyo okubeera nga ate mwagala byetuteekayo n'okwongera mu maaso n'okubeera nga ate mugenda mu maaso n'okunyumirwa emboozi ze tuba tubawa. Tuli proudly powered by Afrisap. Bano bagamba nti genda ku mukutu gwabwe ogwa www.afrisapug.com. Bano kye basinga okumanya okukola kwe ku kudelivaringira ebintu ebyewaka. Eri mulembe guno abantu bakyagala va waka, n'olw'ensonga eyo otula butuuzi waka n'obakubira kasimu. Essimu yaabwe eri wansi awo gy'olaba awo mu kabokisi akeeru ako. Essimu yaabwe yeeyo, obakubira bukubizi n'obagamba, "Ndi Kyaliwajjala, ndi Namugongo, ndi Makindye, ndi Luwafu, ndiwa, ndi Ntebe." Be bintu basobola okuba nga ate babikutuusako ebirungi ddala, naddala ebintu ebikozesebwa ewaka. Kale n'olw'ensonga eyo saagala balwisaayo. Ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogwa June, tuli wali e London, Royal Regency. Jobs Link ateeseteese ekijjulo oba kyewantuyise oba kyewandiise entujjo. Rema Namakula, B2C Soldiers, Sema Misa Kisemakula, Maddox Sematimba, Caro Kasiita n'abayimbi abalala bangi nnyo ne surprise guests abo bojja okulabako olwo olunaku lwennyini nnyini. Kale saagala kukulwisaawo. Ennaku z'omwezi endala nga 26, 27, 27, 28, 29, tujja kubeera Dubai ku Chelsea Plaza. Cats Promotions alese Cinderella Sanyu wamu ne Mudra. Ekintu kitambule ddala bulungi nnyo, tubeereyo ffenna e Dubai. Nja kubeerayo tumenge sure ekintu ekyo kitambulira ddala bulungi nnyo ku Chelsea Plaza. Mwenna mwenna abadde baludde okundaba, abaana abaagala zi interviews ng'ogamba nti, "Acruise, nze Dubai mufunyeemu, wamma mwe musinze okundeeta ku luno." So mujje ennaku z'omwezi nga 29 awo ku Chelsea Plaza, nga Cinderella ne Mudra bakuba omuziki. Kale olunaku olwaleero ku show, bulijjo mubadde mumbuuza nga muŋŋamba, "Alan Cruz, Azizi yali kuki? Azizi yadda kuki? Azizi afaanana ate ennaku zino?" Ne mbagamba mukkakkane, ebyo byonna byonna bijja kukolebwa. Azizi waali bulungi. Olunaku olwaleero nkyaliddeko Azizi wano. Spice alina ettuli eyantisse okuleetera Azizi ono, but ebyo tujja bbiraba edda. Azizi, sooka obuuze ku bantu. Abantu bakwagala nnyo. Azizi, ngenda kukwatira. Ya, aba banaye munsonyiwemu. Yenze Azizi wammwe gwe mutera olaba, gwe mutera owulira. Waliwo n'abaali batandabangako n'abatamanyi, kati kekadde munaye mundabeko. Yenze Azizi, mbalamusiza. Mwasibye mutya? Mugyebala emirimu? Nange wendi mpolampola nkyakwasaganya emirimu gyange, ne lwakuba sinafuna kale emirimu eginfuula busy ennyo, naye nga wendi. Azizi, nga nkulaba okuza enviiri, oyagala kubeera muyimbi? Ekyo kyo nandikyagadde, naye lwakuba omanyi ekintu nga okyagala, naye nga munda muggwe, munda mu mutima okyagala, naye nga tosobola, tolina wootandika. Bwe kityo bwe kiri, naye nga ekyokukuza nviiri eyo si nsonga, naye mbadde nange njagala zibeereko ng'ez'abarasita, kale yadde ki, naye nga Nsobola ozikendeeza. Sister wo Diana wali omugambyeko ku kirooto kyo nti njagala okuyimba? Ya, yambuuzaako ne mugamba okuyimba nandikyagadde, naye ate nze nga nze si eri mundo mu future yange, kale ya. Gwe ki kyoyagala kati? Nze nga nze Azizi njagala beera businessman, nga siri muyimbi, naye nga mbeera a part of them, nga mbeera nabo betyo. Just nga abayimbi okiringa bukirinzi nabo. Ya, nga nkiringa nabo, nga nange mbawagirako, nga mbawagira nga be bakyali bange, be baganda bange. Abantu bagamba ofaananira ddala King Saha. Ya, King Saha oyo, oyo Saha muganda wange, kale muganda wange, naye nga simanyi oba yakimanyi, kubanga luli nayogera naye naŋŋamba wanafuna budde naffe ne tufuna ku budde ne tugendeyoko, naye nga nange sandya siri nti ki, naye nandyagadde kale ntuukeko ewuwe mulabe, twogeremuko, ndabe tulabe ekigenda mu maaso ekiriwo, ya. Obulamu buli butya? By the way, obulamu buli so so fine, era nange ndi happy nnyo kusinga we nali ne wano wendi, waliwo enjawulo y'amaanyi nnyo nnyo nnyo. Onaaba emirundi emeka olunaku? Olunaku nsobola okunaaba mirundi 5. Aa, Azizi. Wangi. Azizi, Azizi. Wangi. Yogera byamazima. Okay, kale wenkugambidde nti nsobola onaaba mirundi ng'etaano, kubanga kati saawa zino amazzi gabeerawo wenjagalira, ogamba nti kanaabe, ngendayo bugenzi netegako shower. Azizi, onaabira mu shower? Yes, kyenali sisuubira, era kati nnaku zino buli kimu kiri happy, naabira ku shower, malaawo tawero ebeera wali. Tawero? Yes, tawero yennyini, ate nga eri tawero bambi wogirabako tusobola gamba nti yono Azizi, naye nga bambi yenze. Mukama, Mukama ono bambi yanja simanyi kyenagamba, naye Mukama buli kanaku bambi sirekeranga awo okumwebaza n'okumusinza n'okumusaba n'okumwebaza okuntuusa wano wendi, n'okweyongera omusaba anyongereko ddala ddala mbeere omusajja ow'amaanyi. Okulya, Azizi, oli otya? Okulya, okulyako munaayi tewali ki wenjagalira neŋŋamba ti kangende leero ndye ku Sheraton, tulaba butuzi mu gaali ne tugenda. Bwe ŋŋamba nti leero njagala ndye ku kyenyanja, nga just kyenyanja nga bakisiise busiisi ne chips, era byendya. Bwe ŋŋamba nti njagala kulya ku nkoko enjokye oba nsiike, byonna bandeetera. Babikuleetera wano? No, okay, ŋŋenda emba njagala, era bwe mba nga sagala tambula, kona bukonyi ku phone ne babireeta. For those ones watching us, we are here at Bativa Hotel. It's in Makerere. If you know where Ham Shopping Mall is, then behind Ham Shopping Mall, this is where you can find Bativa Hotel. It's a very good hotel, and that's where we found Aziz, and this is the hotel that gave him all the facilities for Aziz to be fine, for Aziz's life to be fine. Aziz was found on street by was picked on street by Spice Diana. She's an artist here in Uganda, and of course Aziz's life changed from that day till now. Ebigambo byenjogedde obitegedde bulungi nnyo? Ya, bitegedde. Ŋŋambye eki? Okay, bambi. Abo bagyeko, abo baga sooka omuggyeko oyo. Bambi. Kikibalengezaako bagamba abo. Mutusonyiwemu, waliwo ebibadde bitusumbyemu katono, naye boss ono kyayogedde, kale bambi ngeri gye nali nga mu mbeera embi, nga ndi ku street, kale nakula bambi musajja mbonaabona, nga ndya mu kasasiro, nga nkola ki, nga byonna byonna, kale nga nange sobola gana nti siri mulalu, naye nga Okusinziira kale abantu ngeri gye baali bampitamu nengeri abantu gye baali bampisaamu kale, naye nga nze mundamu nze nali mmanyi nze siri mulalu, kale lwakuba nali kale n'engeri gye nali sirina busobozi nga nfaananira ddala abalalu, era nze nga n'owompita omulalu sobola gaana lwakuba nga sirina busobozi, sirina buyinza, sinafuna kuki ku busobozi bwonna obukyusa obulamu. Naye bambi kumbe Mukama ono gy'ali eyo waggulu, era naali musaba nga yawulira essaala zange, namusaba ebbanga ddene. Ki kye wali osinga osaba Mukama buli lwali ofukamira awo? Nali nsinga omusaba ankuume mbeere mulamu era ankyusize ku bulamu. N'ekirala kinali nsinga omusaba, abantu balekere awo okumpisaamu maaso n'okunfuula kye siri, kubanga nga manyi buli kyolo buliba lumu nange Mukama tomanya alinyanukula. Kayimba ki ke wali otera owuliriza nga weebase awo ku kipapula kyo akaakuzangamu amaanyi? Oba obumu ku obwo obuyimba? By the way, okay, buyimba bungi naye naye simanyi kayimba ki kati ke nayogera nawe buusiza kayimba nawe enyimba nyingi. Tolina kayimba kakuzaamu maanyi yadde komanyi aka Katonda oba kayimba konna konna? Okay, kayimba kemmanyi nze mmanyi ka Lusiraamu kubanga nze kennyini nali ngenda ne neesabira mu muzigiti kubanga nali nsula mabbali, nagenda ne nsaba swaba omu eyali akola ku muzigiti nga ndaba obulamu obugenda butabukira ddala. Jjukira ngeri gye nninamu ekirwadde kya asima, empewo bambi yali empisa bubi. Awo we nalaba nga sijja sobola nnyo wabweru, ne ngezaako ne nfukamira wansi ne nsaba Mukama ne mmugamba, ya Allah, nange ndi musajja Musiraamu naye yadde ndifaanana bwe nti, naye nange ndi muntu era gwe wantonda, naye nsaba nange onyambe engeri gy'omanyi obulamu bwange engeri gye bulimu, nsaba just onyambe nange onfuule omuntu oyo omuntu oyo akola ku muzigiti, nsobole ngezeeko okwogera naye awulirize ensonga zange. Bambi Mukama teyali mubi nga we kale musonyiwe okwogera ekyo, Mukama bambi yawulira kye namugamba era bambi naye sinatuukawo oyo omusajja nga neeyogera nga nze ku nze munda, naye we nagenda omutuukako okumusaba yangambirawo tofaayo Aziz, yambuuza pozi gwe bakuyita ani, ne mugamba nze Aziz. Nagamba naye nga ndaba abantu bakuyita mulalu, bakuyita mubbi, bakuyita buli kimu. Ne mugamba seeka, gwe nga gwe ondaba olwo mundamu gwe mu mutima gwo ondaba ondowoozaako ki nga ggwe? Seeka bambi yaŋŋamba nti nze munaaye nze ndi muntu wa Katonda, nze simanyi nsinze Katonda naye nze nga nze nze ndaba oli muntu. Omuntu omubbi tebamuzaala nga mubbi, ayiga buyizi kisinziira n'embeera gy'alimu. Naye bw'oba ng'oli mubi yadde oli mu mbeera embi nga toyagala kuyiga emize emibi era tosobola giyiga. Ng'ogamba nti katono ke nfunye ke kange era ke kaba akako, ennyingi etali yiyo teba yiyo. Bw'oba ng'ogendera mu ekyo Mukama naawe akuwanguza. Era bambi nange we nali mmanyi nga nze. Kati yakukkiriza n'oyingira mu muzikiti? Bambi oyo seeka we natuuka gy'ali ne musaba, yaŋŋambirawo Aziz oli musajja Musiraamu nga nze ate nze nkuzaala. Ennaku gye mulimu ku kkubo ku makubo ago awo mba mmanyi ennaku eyo yadde toli wekka n'abalala naye mwenna muyita mu mbeera y'emu, naye nze ogenze okujja gye ndi nga nze ebbanga gye nkulabye ng'osula awo n'enkuba. Lumu nali njagala nkubuuzeko Aziz, enkuba bw'eba etandise okutonnya ekiro okola otya? Yali ayagala kimbuuze kuba naye yali talina obusobozi, yali oba yali atya okuntuukirira, naye we namutuukako ne musaba byonna yabiŋŋamba. Naye nali ntandise kumugamba ku ekyo ky'okunfunira aw'okwebaka nga wali eri, yaŋŋambirawo Aziz tewali buzibu totawaana, wabula kwata bukwasi ebintu byo jangu. Ku basiraamu abalala abajja okubuuza mbu ate gwe kiki ani akuleese wano, gwe basindike gye ndi. Era bambi kuva kwolwo we natandika okusula awo ku muzigiti ogwo paka Mukama, ate we nali nga sisula ku muzigiti awo nali musaba Mukama paka Mukama bambi, ate we nayongera okujja ddala mu nnyumba ye, sala zange Mukama yajanukulirawo. Nangamba, namusaba ne mugamba, ya Allah, nze ndi musajja musiraamu, era wagamba nti musiraamu aba muganda wa musiraamu munne. Ffenna tuli basajja banaku, tetumanyi bazadde baffe gye bali, tetumanyi yadde oba baatusulawo nga ffe abaali mu nsobi. Naye ne neebuuza ne ŋŋamba, omwana omuto akola ki ky'asobola okukola ekimukyayisa ku bantu be nga muto? Nalaba nga ate nalaba tewali nsonga, pozi ate nga muzadde wo waba nga pozi nga yakuzaala nga ye yali talina busobozi bukulabirira, oba nga yali atya kuzaala n'akuzaala by mistake, ye n'akirabira awo n'akusuula nga kasasiro, ye n'atawanyika. Buli lw'obeera awo Aziizi mu bulamu bwo, ng'olaba abaana abali ku street, kati naawe nkimanyi otambula n'olaba banno be wali nabo, wabeekutulako tokyali level zaabwe, we kiri kitya? Ekyo kyo Mukama yankyusiza obulamu, fine, naye ate abo abaana abendaba ku makubo abali mu life gye nalimu, bambi sibayisaamu maaso era sibanyooma, bakyali nga bakyali baganda Bakyali bo. Bakyali bange, naye lwakuba kale eri gye nabeeranga wenyini mu bali sifunanga chance egendayo. Naye bano bendaba mu makubo era be nali mpita, bwe mba nga mpiseewo ne mukubira kajambo oba ne ntuukayo ne mbongako, abo wenfuna wensanze ne mulaba era ng'ali ng'ataawa, bwe mba nga ninamu ebbiri nzimulekera ne mugamba genda ofuneyo ekyokulya. Era we muwayo ebbiri asanyuka nnyo ne yeebaza nnyo n'aŋŋamba, Aziizi, Mukama gy'ali, Mukama w'amaanyi. Nga mugamba munaye yadde oli awo bw'otyo, naye nyiikira kusaba Mukama buli kyalumu naawe ali kujja awo oli awo akuteeke mu kifo ekyo. Singa Katonda akeera ku makya Azizi n'akuwa ssente, Azizi n'ogaggawala, Azizi n'ofuga musajja w'amaanyi, kiki ekyo kyandisoose okujjira mu birowoozo era kye wandyagadde okukola? Kye nandyagadde okukola nga Allah ono ampadde baraka, mpadde riziki, kye nandyagadde okukola, yadde nti abaana bonna abali ku makubo, nti yadde nti bonna sisobola balabirira, sobola bayamba, naye nsobola, kye nandyagadde nga nze nsobole okufuna wenzimba ennyumba, nengenda nenzijayoko benzigyeyo, ne mbagamba mutandike obeera awo, engoye nga mbaleetera, ekyokulya nga nfuna abafumbira buli kanaku nga balya nga beebaka. Kiki kyosobola okukolera Allah singa ssente oba ofunye ssente? Kyogamba nti bwe nkolera Allah, okay, yes, obazimbidde ennyumba, naye ng'omusajja omusiraamu, kiki kyosuubira ekiyinza okusanyusa Allah ng'ofunye ssente? Allah ekiyinza omusanyusa n'okwongera nnyo ate kubanga nsaala n'okussa mu bantu kitiibwa, naddala bakadde baffe abo abazeeyi n'abatusinga ku myaka. Olaba Allah ono yagamba omanya nti oli mukulu yadde si yakuzaala, muwe ekitiibwa kye nga waali, naye asobola okuwa ekitiibwa, naye w'omuyisaamu mu maaso kiba tekisanyusa Allah. Yeah. Bw'oba otudde awo ebiro bye wayitamu nga weebaka wabweru w'omuzikiti, tusiigireyo ekifaananyi lumu kye wali oyiseemu ekibi ennyo n'olaba ng'ensi etuuse ku nkomerero. Okay, olumu nakwata kutya yange, naye bambi koolo kiro naali sifunye kolo wena ekiro, kati nga ssaawa zino nagenda nempenja, naye nafuna ssente ntono nnyo, zaali 2500. Nafunamu ekyokulya. Bwe namala okulya olweggulo, ate saategeera nti ate ssente ezo siina kyakulya ekyolweggulo, nensiba olweggulo. Bwe nali ekyemisana, neebaza nnyo Allah, nanywa amazzi nga mangi ne neebaka kolo, neebaka n'enjala, era ku makya nga siina mpa. Era nazuukuka ne nkwata kutya yange ngende nsooke nnoonye ekyokulya, ekyokulya nga nze nnina okukola kwenoonyeza. Naye naali nkya nkutte kutya yange nfulumye ntambula nzubaazuba naye ng'enjala ennuma. Jjukira nasuze enjala n'obudde bukedde sirina kiri mu lubuto ate ne maali omanyi nga tolina ky'olidde n'amagezi toba nago n'amaanyi tobeera nago. Naye bambi waliwo omukazi eyali afumba emmere ekyenkya. Awo we nategeera nti ensi eno nzibu nnyo era omuntu nga takuzaala. Si bonna kale naye abamu ku abo balina egyo emitima nga ye walaba nga ye alaba takuzaala, alaba tomuyinaamu mugaso. Bambi nagenda ne ntuuka w'oyo omukyala ne mubuuza bulungi. Mu kumubuuza yanziramu bulungi naye kye naddamu omugamba ekyo omukazi yataabuka butabusi yanvuma nangamba nze nkuzaala nze nnyoko tomanyi nnyoko biki biki. Olwo omugambye ki? Mpa mpa ku mmere nnyabo. Bambi namutuukako ne mubuuza ne mugamba nnyabo gyebaleko nangamba kale. Ne mugamba munaye nyabo nasuze enjala era budde bukedde sirina kyenaalidde naye ate enjala ennuma nnyo mpulira ne ulcers oba naye njaga okufuna ekyokulya nga wondaba ne kutya yange sinafuna ssente sinafuna kyakulya naye mbadde nsaba ako akamere akoyiye mu kasasiro naye yali tanaba biyiwamu mazzi naye byali mu kasasiro awo ne mugamba nyabo mbadde nkusaba oba obumere bwoba ompa ndye. Mukazi yanvuma nangamba eyo emmere ngitwalira mbwa yange balina akabwa ke keyali akuza ewuwe nangamba eyo mmere sobola gikuwa kubanga sinze nnyoko genda onoonye nnyoko gyali akuwe emmere sinze nkuzaala eyo mmere gyolaba ngenda gitwalira mbwa yange ngiwe bambi nenaku nakaaba nokukaaba amaziga mukazi kati mukazi mukuŋŋamba ekyo nange olw'ebusungu nensenako nziruke. Mukazi yanjiira amazzi ge yali ayozesa amasowaani n'aganjiira naye nze saamuddamu nagamba ya Allah mukazi ono kyankoze nsaba kyonna kyonna kimuddire oba bisiraani byange byankoze bimuddire naye ate nze sifuddeyo kasita nfunyeyo kyenfunye gira ndyako kano eno paka mukama ono w'onoonyamba ne ompa ekyokulya. Naye waliwo n'abantu abalala bali bayitawo banyenya n'omutwe ne bagamba bannaaye ku nsi kuno abantu bwe bati gye bali. Era nali ntambula nga muvuddeko ngenda byange laba Allah ono wanyamba nakuba sitepu nga ssatu kutuuka waali ne nnonda 5000 ne ŋŋamba kituufu Mukama ono yali abadde andaba nga gy'ali. Era 5000 ezo natuuka gye ŋŋenda nesooka nenfuna kikomando kya 1500 ne bambuuza onaakimala ne mbagamba bannaaye nasuze bubi era nakedde bubi mbadde njagala nyongereyo mbeere ndye nakyabbiri naye lwakubanga sijja kusobola kandye kino nange nsigazeko akantu mu nsawo. Oli n'angamba tewali buzibu. Waliwo n'omulala eyali awo ng'ali mu kulya n'angulira n'amazzi ga 100 awo ne nyweyako awo ne ntandika obulamu naye ekintu ekyo tekyanva ku mutwe paka na kati paka oyo omukazi kye yampisaamu engeri gye yampisaamu n'okunjiira amazzi n'okuŋŋamba nti eyo mmere agenda agitwalira embwa ye ng'ate ffe abantu ffenna ffe tuli bantu osalawo otya n'ogamba emmere eno gy'oyiye mu kasasiro ogenda gitwalira mbwa ng'ate waliyo omuntu ali obubi okusinga n'embwa. Omuntu alina kale bambi yadde si nti yali muntu muganda wange oba ssenga wange oba maama wange naye ffenna tuli bantu tekisaana n'oyisa mu muntu maaso kubanga tomanya ssaawa yonna naawe osobola obeera nga ye. Azizi banna Azizi olina lw'onyumya ebintu bannange omuntu n'atuuka essaawa n'agamba naye Mukama nze nkwebaza nze neebaza Mukama nti maybe gwe ate we watuuka oli muvubuka munnange naye nze ate saatuukawo okitegeera naye nga Azizi ogenda kubeera kyakulabirako kinene nnyo mu ggwanga lino. Azizi bw'omubeera eyo ku street abaana abali ku street ki ki ekibazzaamu amaanyi and essuubi ly'abaana abavubuka abali ku street emyaka gyammwe ki kye musiiba munyumya mmwe kye mugamba ekibazzaamu amaanyi? Kale era abaana abo essuubi lyammwe libeerawa? Nze nga nze, abaana abalala bo kale manyi ffenna obwongo bwaffe tebulowooza kimu. Nze nali nga nze, ku buli muntu gwe naali ndaba ng'ali bulungi, ng'ayambadde bulungi oba nga yali ali mu mmotoka, nze nga nze nali ngamba Mukama singa nange onsobozesa lumu ne mbeerako ng'oyo, at least kale yadde sivuga mmotoka naye n'onkyusa mu bulamu buno, kubanga nze siri mubi, siri mulalu, nsobola, nkyali nsobola nange okukola ne nfuuka omuntu. Ate abalala baba banyumya ki? Kale mubeeramu abalala abalowooza yebo nga ye agamba nti nze bukya kukya lumu ngeri gye ntambula mu kasasiro nonde ensawo ya ssente nti nze nkyusizaawo obulamu. Abalala nga bagamba nze nja kuba ntambula nze nfune Mukama ampe chance oba nsobola okubba oyo ne mubba ne nziruka nze ne ntandikira awo, oba nga abadde akutte ekisawo ne mubba nga mubaddemu ssente nga Mukama akuyambye naye n'atandikira awo okukyusa obulamu. Naye nze nga nze, nze kale nze nali sirowooza ku ebyo. Ebbanga lye wamala ku street, Aziz, ng'oyogera mazima, tewasala ku nsawo? Yo bambi nze sisalangako ku nsawo, ekyo kyo njogera mazima nga ne Allah ndaba, nze sisalangako ku nsawo. Tobbangako? Okubba ko fine, nabbayoeko akasimu kamapeesa, saakabba, mukazi yali atambula ne kamugwako nange ne nkalonda, naye nze saakabba ya, naye nga nasirika era nga naali mulaba ng'atambula, kubanga nasirika nga mmanyi mbeera gye ndimu ne Tewakamusikaako? Aa, saakamusikaako, wabula ye yali atambula butambuzi. Kati okakolamu ki akasimu? Era bambi akasimu ako we nakatunda bampaamu gumu bbiri, bampaamu gumu kitundu, ya zaali gumu kitundu, kubanga mu time eyo nasooka ne nfuna ekyokulya, kubanga ekyo kyali kisinga obuzibu, kale ekyo kyali kisinga okundetera obuzibu, ekyokulya, ya, kubanga ekyokulya naye kyali kintu kikulu gye tuli. Era n'abaana abali ku makubo ago bannaye ge mulaba, abaana bagenda ne bayiga emize gye batandiyize lwa mbeera. Omwana abeera awo, abamu kale wafuna kasente n'afunako ekyokulya n'adduka n'agulayoko kutufuta twe ng'amanyi nti kyekigenda omutwalirizako. Amafuta gagula ssente meka? Amafuta ago kisinziira g'oyagala, naye batandika ku 500. Amafuta gaba gaki? Gaba ga nnyonyi munaaye. Bagajjawo amafuta g'ennyonyi? Sijja kulimba, naye abagafuna baba bagezi, era oba nga toli mujuwaje tebasobola gakuguza. Ya. Nogaguza tebasobola? Anti baba beekengera. Naye nga kyemmanyi, ago amafuta abagatunda bagajja mbaloodi, mbeeramu abaloodi ababakwasaganyizaako ku bizinesi eyo, kubanga eyo bizinesi. Naye ate nze amafuta naganywako lumu, naye we namala oganywa natandika olaba ng'ensi yeetooloola. Wangi? Natandika olaba ng'ensi yeetooloola, ndaba buli omu yeetooloola, era nali ntambula bwe bati nga ntagala nzira mabega paka we nagwa wansi ne mpulira n'omutwe nga gunzunza. We nagwa wansi saasituka, okusituka bwe bati nga ndaba ng'ensi, n'okusituka bwe bati nali sirina balance. Kuva ku olwo nagamba siriddamu kunywa amafuta, at least kanywe sigala mpozi n'ekisada. Kale okubira ddala ekisada? Ekisada kale nakinywa bbanga ddene, ate nze kyakikubamu? Sikyakikubamu, kubanga kasaawa zino kyekimu ku bintu bye naali nsinga okulwanyisa bive ku mubiri gwange, mbeere nfuukire ddala omuntu. Bw'okeera ku makya wano ki ky'okola ano ku Bativa? Ki ky'osinga okuyamba ku mukama wo? Oyo si mukama wange. Kale taata wo. Oyo daddy wange. Okay, abakozi abakwasaganya emirimu bo gye bali, nange nze emirimu egyange egy'okubakwasaganyiza gye yampa. Weegiri, naye lwakuba mubeeramu abakozi abanyooma nga bagamba, "Azizi, si gwe otusasula, si gwe watuleeta." Naye nze nga mbagamba, "Banaye, nange manyi sinze nabaleeta era sinze mbasasula, naye nange ngenda ku order gye baŋŋambye." Eba baŋŋambye nti Azizi oli mugambe alongoosaawo, balina kye bagenda oteekawo. Ate bwe ndaba ng'ozze ku birala, nange kiba tekinsanyusa, kubanga nange mba njagala muzeeyi agende ava eri, daddy wange agende ava eri nga kyaŋŋambye nkikozeeko. Wafunye essimu? Oh, simu yo bambi, simu nafunye, simu nafuna. Naye Naye abantu ababeereyo ebweru nga baagala okukubirako. Ya, simu yiino gye nafuna bambi, mugiraba. Omanye enamba ey'essimu mu mutwe? Sinagikwata bulungi ku mutwe, kubanga munaye nze nakula nga ebintu ebyo byonna kale Mukama kuva we yakyusiza obulamu, we natandise kale kubifuna, kubibeera, kubeera nabyo. Naye nze nali sifunangako chance ebeera n'essimu. Yes. Eno yessimu ye esoose mu bulamu? Yeyo esoose mu. Waaw, kalungi. Tokanzibako, kalungi munaye. Buli akalabako bayizawe agamba, "Azizi banaye." Azizi, oŋŋambye otya? Ansonyiwa. Ambadde nsaaga nange lubadde lwali. Ya, naye buli akalabako kasimu kange kano aŋŋamba, "Banaye Azizi, nga wakikuba." Bagamba, "Azizi, nga wakiku." Ya, we baŋŋamba, naye nze mbagamba kimu. Naye mani Azizi, embo nga yo ya ku street mwana. Wekiri munaye. Azizi mwana. Ya. Engeri gy'okubamu ekido mwana. Ah, naye nga Spice Diana agambye, leeta leeta ebintu ebyo Kim, tandika obisomba tumalirize. Spice Diana agambye, ya. Ah, Spice agambye. Oh. Eh, agambye Ya, bannange, bannange. Bwe yagenda e UK, Yaba. eh, Oh. yava UK Ya, n'agamba yaŋŋamba. kino ajja n'agamba kino eyo gundi agenda gireetera Azizi. Oh, wanaye Mukama nga wamaanyi, ya Allah, barakallahu fikum. Barakallahu. Aha, kakati bwe tuvudde awo, shopping, shopping n'ebintu byolaba muno. Oh, Eh? byonna byange. Shopping gyolaba muno, mata ga Lato, buli kimu. Aya, gye nsinga okwagala Lato, Lato bambi. Yo yaki yo wamaanyi, yakikuba. Eh, kiyoga kya Lato ekyo kikuba. Oh. Toyina kyompa. Otulimbalimba. Oh. Sooka okikubemu tulabe kiyoga kya Lato ekyo. Sooka okikubemu kiyoga kya Lato. Omanyi kisumulula? Ya, njagezaako mpola mpola, naye Kisobola okulema? Ah, tekisobola. Engeri gye nkyagalamu tekisobola. Kisumululemu, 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 kimubeeramu, kisumululemu. Ya, kisumula mpola Kati mpola. kikube wano, kikubanga bukubi wano, kagalo wano. Wamu fist. Anti ako tukayita fist muki, anti munaye embeera ziri ekyandimu, naye temufaayo, bijja kuggwa. Okakubamu ki? Fist. Aha, kale kiwute. Oh, bambi abandaba, this is number one kyensinga okwagala mu yogati yonna. Tompa kirala. Kikube, kikube. Oh, ekyo kye nayogera, amata nga go sigagenda, naye yogati. Kikube baaba. Ah. Kwata bote, kwata bote. Wano wansi nsaawa. Aha, kikube. Kati kikubemu, kyongere okikubemu, kyongere okikubemu, kyongere okikube, Azizi. Nkikubira eddala. Eh, kikubire. Kale, oh. Okiwulira amaanyi? Kugambye badde mpeddemu n'amaanyi, naye kino ekintu kyo kya tabbu baaba. N'agamba ne bino nabyo. Nabyo byange. Byonna Diana yakuweereza. Banaye. Takomye okwo, takomye okwo. Wangi. Diana. Oh, maama. Diana takomye okwo. Omanyi Diana akwagala nnyo. Bambi, oyo ye mami wange, oyo sister wange, mami wange, buli kimu kyange bambi. Diana Oyo ye maama wo? Ye maama wange. Ye sister wo? Ye sister wange, ye auntie wange, ye buli kimu munaye. Agambye Ya, security nina, njafuna. Agambye Ya. kano kakubeeremu just ka upkeep. Oh. Eh. Thank you. Oh, banaye, sooka olindeko, waliyo abalowooza byakusaaga. Banaye, mukiraba? Si byakusaaga. Diana agambye akwagala nnyo lwakuba just bimukuttemu, era tubadde bakujja naye. Bambi, era nange mumisinga nnyo. Obulamu sirina nga simulabako. Baako obugambo bwogamba Spice Diana. Oh, my sweetie, my sister, my mommy, my Spice, Spice Diana, I love you so much. Yenze aziziwo munaye, yenze aziziwo g'omanyiiko singa okwagala, nange yegwe buli kimu kyange munaye. Bambi neebaza Omukama Omanyi oyo Spice oyo asitudde abantu. Bambi, ya nkimanyi asitudde bantu bangi, naye ate kyemmanyi yadde mu basitudde bonna yenze number one, yenze number one gy'ali, era nze number one mu buli kimu kye. Naye bambi musaba Mukama amukuume, amuwangaaze, asigale neeyo, amwongereko ku mikisa gye, amugaziyize ku nfuna ye, amwongere ku baraka. Amiina. Era nsaba Mukama ono amuwe kyasinga okwagala. Tuli wano ku Bativa Hotel, and of course I would love to thank Uncle Fish. Thank you so much for taking care of Aziz. Thank you so much. Any words you want to tell Uncle Fish? Okay, my Uncle Fish is a best best, my is like my dad, is even is my future. Yeah. Uncle Fish Uncle Fish is your future. Yeah, is my future with my sister. So Uncle Fish gives you food, Uncle Fish gives you water, gives you soda, gives you everything. Everything I want. Okay, kati nga soda n'amazzi, e offer yo yagiteekawo dda weeri. Kyenjagala bampa, ntoola butoozi neŋŋenda nentoola nenywa kyenjagala. Emmere naawe okima emmere yo sirya nnyo, sirya kawunga. By the way, kawunga kale kawunga ke nali nsinga okwegomba nga nkyali wabweru, nali nkalya mu kasasiro, naye bambi saawa zino kawunga ndya kali fresh, naye ate nkalirawo enkagalira. Yeah. Kale essaawa eno enyinyini munzikiriza embeere ng'ate nsiibula Aziz. Thank you so much, my brother, oli wakabi nnyo. Ah. Topowa. Sisobola powa. Aziz, topowa. Sisobola powa kubanga njagala ate nsingeko ne wano nkikubira eddala n'abantu abalala abali wabweru, abali ku street n'abantu abalala babeere nga bakirabira ku nze. Tumirako abantu wano bammanga bakwagala nnyo. Tumirako Penge Penge ali Sweden. Oh. Penge Penge omumanyi? Okay, olaba Penge Penge oyo, by the way, oyo omusajja oyo saba Mukama amukuume gyali eyo, amuwangaaze, amuwe n'emikisa, kubanga oyo omusajja lumu namulabako naye nga nali saafuna budde, naye namukubira kajjambo, simanyi oba yantegeera, naye bambi saba Mukama amukuume. Lunaku lwonna waali yagala okujja ndabeko, ajje wendi, bambi siina buzibu. Mugambe Penge Penge. Bambi gy'oli eyo yonna Sweden, Penge Penge, nsaba woolifuna akadde ojjangako nondabako, nze Azizi siina buzibu naawe. Ne Kakensa Media naye mugambe. Oh, ne Kakensa Media ya yenze Kakensa ewo Kakensa Media, yenze Azizi ndi kunywa latu, naye bambi saba nnyo muwagire lato. Naawe gy'oli eyo saba kyosinga okwagala okunywa mu bulamu bwo mu time yo nga mu kaseera ko ak'eddembe, wagira lato. Naye ate naawe gy'oli eyo saba Mukama akukuume, akuwangaaze, akuwe kyosinga okwagala mu bulamu bw'ensi buno. Asembayo, tumira ku musajja ali UK awo bamuyita Jobs Link. Oh. UK omanyiyo? Mpulirayo. London. Ya, mpulirayo. Mutumireko Jobs Link, baako kyomugamba. Jobs Link, ze kyenkugamba, saba Mukama akutekemu amaanyi, okole nnyo, okikube. Nange Azizi ndi eno kikuba, naye ate ze kikuba, naye ate siringa gwe nnyo ate, naye nsaba Mukama akuyamba okikubira eddala, nange ondetereyo ku bya UK. Yeah. Kale essaawa eno ennyininyini Kim abaddewo nnyo okubanga ate kamera kwali bulungi nnyo, okubanga ensonga zo tuzitambuza bulungi nnyo. Saturday embeera ku BBS Telefine, essaawa zibeera 8 paka essaawa zibeera 9 ez'emisana. Program ffe tuliko mbeera ne mwana muwala Faimu, okubanga ate tukutusaako ebifa mu nsi y'abavubuka. Essaawa eno ennyininyini munzikirize mbeere ng'ate mbeerekereza. Mwebale nnyo kulaba show eno okuva gye twatandikidde okutuuka essaawa zino nga tumaliza. Others fana omusibe bulungi, mweraba.